have a business trip, a study tour, a vacation, or intentions of enjoying the unique tourism sites, we introduce to you Buvuma Palm Resort in Buvuma Islands, a unique place to be for all your accommodation needs with spacious cottages, well-suited in a good environment, overlooking a serene ecosystem with a rare view of Lake Victoria right from your bedroom. While at Buvuma Palm Resort, you will be treated to free sights and sounds from different bird species, monkeys, and a magnificent view of attractive rocks, palm oil plantations, boat cruises, forest walk, bicycle riding, among others. Buvuma Palm Resort has first-class conference facilities with a unique taste of foods prepared by experienced chefs. It is located in Buvuma District on the main island near the district headquarters. It also boasts of a helicopter landing pad and a playground. On your way to Buvuma Palm Resort, it's just 88 kilometers from Kampala City Center to Chiindi Landing Site, and it's 30 minutes travel in a boat to Buvuma. You are welcome as you take the best experience of traveling on the waters of Lake Victoria with the available sailing means with either passenger boats or the magnificent modern ferry, the MV Palm. Buvuma Palm Resort has so far been a dear destination for dignitaries, including prime ministers, ministers, parliamentary committees, but above all, the Katikkiro of Buganda, Charles Peter Mayiga. Abantu ba Buganda na ba Uganda bajeke Buvuma ba umureko. Waliyo hoteli ngeno Palm Resort. Bintu bya mulembe. Oli muzadde ng'okyale meredwa ku somero kimwenzo twala omwana w'omwaka guno. Nsonga kye kyakulemeseza school fees bakusabye nnyingi, olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye, nandi ky'ononye essomero erinalabirira obulungi omwana wo. Okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina, okuzannya n'okutumbula ebitone, eky'okuddamu si kirala. Ly'essomero lya Prudence Junior School, Empoma-Mukono, lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga, nga wakayitako mu katawuni k'ekisowera opposite n'Empoma Girls School. Prudence Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu. Ate nga lirina abasomesa abakugu ddala, ebyokwerinda ku ssomero biri guluguru, ebyentambula babikolako anti motoka ezitambuza abaana we ziri. Essomero lya Dene Boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda maaso awo ku ssomero, liwandiisa abayizi okuva ku Dekeya, Nasare paka ku P7. Ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula emitwalo 3 gokka, ng'ate bo ab'ekisulo basasula emitwalo 6 gyokka. Abaana balya bulungi ne bakera ku ssomero nga basanyufu. Gwayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo, kuba ku noti 7 noti emu 29 932 38 oba noti 7 7 3 noti noti 6 221. Prudence Junior School, tuwa omwana wo tumusomese, togenda kwejjusa. Our dear parents, thank you for paying us school fees, and we still need your support, because education is the key. May God bless.